webale kabaka wabakabaka Nantamegwa, webale Mukama ayamba, webale Mukama ataasa, webale Mukama kigo ky'amaanyi, webale Mukama kiddukiro kyaffe, webale Mukama lwazi lwaffe, webale Mukama ngabo yaffe, webale kabaka wabakabaka gwawoolera eggwanga Mukama, gwawalana eggwanga kabaka wabakabaka n'otalekawo n'omu ku balabe baffe, webale Mukama ffe taata gwawalana eggwanga taata n'otalekawo n'omu ku balabe baffe, webale kabaka wabakabaka, webale Katonda, webale Katonda w'ekisa, webale Katonda wa Ibulayimu, webale Katonda wa Isaaka, webale Katonda wa Yakobo, webale kitaawe wa Mukama ffe Yesu eyamuzuukiza mu bafu n'oswaza bonna abaamukomerera abaamukudaalira nga bagamba obanga oli kabaka wabakabaka kale katulabe obwakabaka bo, obanga oli mulokozi kale weerokole tulabe bw'ova ku musaalaba. Taata omulungi, olwaleero Mukama ffe yali ku ntikko, erinnya lye lisinga amanya gonna, era nzikiriza Mukama nge taata nti n'olwaleero otusumulako ekisa ekyo Mukama, ade banyoomebwa, abaziikibwa, abateekebwako ettaka, abavulugibwa, abawayirizibwa buli kigambo. Mukama taata otuzza engulu, oli Katonda azuukiza, wayanjula amaanyi ag'okuzuukira, n'oluvannyuma lw'okuganjula tubabangawo kirala Mukama ekisinga amaanyi ag'okuzuukira. Tukwebaza ngabo yaffe, tukwebaza kitala kyaffe, tukwebaza kigo kyaffe, tukwebaza kiddukiro kyaffe, omubeezi ddala atabula mu kaseera ak'okulaba ennaku, oli muliro ogwokya. Bayibuli etugambye nti Katonda ffe, kubanga Katonda ffe gwe muliro ogwokya. Bebulaniya 12 onyolula 29. Taata tukwaniriza yokya obuwuka bwonna, obadde mu musaayi, yokya obuwuka bwonna, obadde mu magumba, yokya obuwuka bwonna, obadde mu busomyo, yokya obuwuka bwonna, obadde mu bulamu bwa buli mulwadde yenna, yokya Mukama nge taata ebigambo ebijweteke, yokya kabaka wabakabaka, obwavu yokya Mukama nge taata, obwavu yokya kabaka wabakabaka, obwavu yokya Mukama nge taata, ebisirwaza, ebyavuwaza, ebizze mabega, byonna byokye, amalogo gonna taata gokye, gwatebaka, gwatabongoota. Tukwebaza Mukama gwakuma Isirayiri era agigabirira, webale kabaka wabakabaka gwakuma Isirayiri era agigabirira, webale Katonda w'ekisa gwakuma Isirayiri era agigabirira, webale Katonda w'amaanyi gwakuma Yerusaalemi era amugabirira, webale kabaka wabakabaka gwakuma Yerusaalemi era agigabirira, webale kabaka wabakabaka gwakuma Yerusaalemi era agigabirira, webale Katonda w'ekisa akuma Abayudaaya bonna mu nsi yonna era abagabirira, webale Mukama w'ekisa akuma Abayudaaya bonna mu nsi yonna era abagabirira, webale kabaka wabakabaka akuma Abayudaaya bonna mu nsi yonna era abagabirira. Tukwebaza Mukama nge taata akuma Uganda sebo, webale kabaka wabakabaka akuma Uganda border to border, webale Katonda w'ekisa akuma Uganda border to border, akuma Uganda cities and towns, akuma Uganda Mukama mu byalo ne mu bibuga, webale kabaka wabakabaka akuma Uganda mu byalo ne mu bibuga, webale Katonda w'ekisa atuteremere ku meeza, atugabire Mukama nge taata, atuwolereza Mukama, atulwanirira kabaka wabakabaka, webale atunula mu mikono gy'ababi, webale amenya obusaale bw'abajoozi batuweereza, webale amenya amafumu g'abalabe ge batuweereza, webale aziba obunya n'eganya n'entaana bye batusimira, webale Mukama aziba obunya n'aganya n'entaana bye batusimira, webale sebo aziba obunya n'aganya n'entaana bye batusimira, webale kitaffe omulungi, webale omwana Katonda omulamu, webale omwoyo omutukuvu, webale kitaffe omulungi, webale omwana Katonda omulamu, webale omwoyo omutukuvu, webale kitaffe omulungi, webale omwana Katonda omulamu, webale omwoyo omutukuvu, webale kitaffe omulungi, webale omwana Katonda omulamu, webale omwoyo omutukuvu, webale kitaffe omulungi, webale omwana Katonda omulamu, webale omwoyo omutukuvu, webale kabaka wabakabaka, amaanyi g'owadde abavubuka, amaanyi g'owadde abaana ab'obuwala, amaanyi g'owadde abato Mukama taata, amaanyi g'owadde abakyala, amaanyi g'owadde abaami, amaanyi g'owadde abakadde, webale Mukama nge taata, emigga egyakukubwa Mukama ffe Yesu ly'eddagala erituwonya, emigga egyakukubwa Yesu giwonya abakadde n'abato, emiggo gyo Mukama gye gituwonya Mukama nge taata, kabalangirira endwadde ki emiggo gyo gisigala giwonya, kabalangirira endwadde ki emiggo gyo gisigala giwonya, webale Mukama nge taata. By your stripes we are healed, by your stripes we are healed, by your stripes we are healed. Thank you Lord, thank you King of glory, thank you Jesus, thank you Son of God, thank you for loving us, thank you Father, we love you Jesus. Webale Mukama, webale kabaka wabakabaka, tukusinza Mukama nge taata,
tukukwasa ekisibo kyaffe kya nnaku 42 Mukama. Weeyanjule mu buli nnyumba, weeyanjule eri buli mukazi, weeyanjule eri buli musajja abali mu Uganda n'abali mu diaspora. Weeyanjule kabaka w'abakabaka, olaga amaanyi go Taata Katonda w'ekisa ekingi tetulina mu ddiini mu Uganda wadde mu nsi yonna esiba ennaku 42 newa zitubikkulira nga kiyitiridde. Mukama wange Taata, twenenya mu maaso go obutali butuukirivu bwaffe, twenenya mu maaso go ebikolwa byaffe byonna, twenenya mu maaso go nga tukoowola Mukama oveeyo owonye ensi yaffe, oveeyo Mukama wange Taata otuwonye mu jjoogo ly'omubi, oveeyo kabaka w'abakabaka eyeekulumbaza oyo Setaani eyeegulumiza, omukakkanye omumalemu amaanyi. Mukama tukwebaza kabaka w'abakabaka kubanga ekisibo kyaffe okitoola, otuwadde amaanyi Mukama, tukitambuziza edda nga tusibayo ennaku 14 emabega eri Mukama ne twaziyisaamu dda, naye abakazi bamaliridde bagenda maaso Mukama, abasajja bamaliridde bagenda maaso Taata. Ate buli lunaku Mukama olina amaanyi g'otwongera. Omuntu abadde ayagala okupowa n'agamba nedda 42 nja zimalako wadde gwe gusoose, sijja kwosaamu. N'asindiikiriza olunaku n'alukuba wali. Mukama Katonda w'ekisa otuwa okuwangula, waleme okusigalawo omulabe n'omu ayimiridde mu bulamu bwaffe, waleme okusigalawo omulabe n'omu ayimiridde nga olwanyisa eggwanga lyaffe, waleme okusigalawo omulabe n'omu ayimiridde Mukama nga wakanya emirimu gy'ekkanisa, waleme okusigalawo omulabe n'omu ayimiridde Taata nga wakanya emirimu gy'abantu ssekinnoomu wadde amagenda gaffe, mu linnya lya Mukama waffe Yesu Omwana Katonda omulamu. Amiina. Yimusa emikono gyo tusabe essala ya Mukama waffe. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Otuweerere emmere yaffe ya leero, otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa tukola obubi, totutwala mu kukemebwa naye tukole mu bubi, kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amiina, amiina era amiina ddala. Taata twala ekitiibwa, twala amatendo, obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Naye era Mukama twaniriza obwakabaka bwo bujje, okwagala kwo kujje, obuyinza bwo bubeerewo, ekitiibwa kyo kibeerewo, ebigambo byonna ensi byeyogedde Mukama wange Taata si bya bwesigwa. Twagala ekigambo kyo Mukama, era twaniriza ekigambo kyo kabaka w'abakabaka wakati mu saaviisi eno Taata. Yogerako naffe Mukama, tusabye ne tusinza ne tutendereza ne twegayirira ne twebaza, byonna tubikoze Mukama. Taata tuwaayo emyoyo gyaffe, emibiri gyaffe n'ebirowoozo byaffe okuwulira ekigambo okuva gy'oli. Otuwa ekigambo ekitutwala mu maaso, eky'essubi era eky'obulamu. Waŋŋamba nti bugingo oyingira ekibuga osabe n'abantu bonna abalokole n'abatali balokole. Kyenva Mukama wange Taata nkusaba ekigambo ky'oyisa mu nze Taata kikolere bonna mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Wabeere wava mu saaviisi eno ng'agamba nze ekyange kiwedde. In Jesus name. Weebale Mukama, weebale nannyini buyinza, weebale nannyini kisa, weebale nannyini kitiibwa. Taata okola obujulizi bungi okusinga bwe tusabye, era nkwegayiridde Mukama waleme okubayo n'omu awaddeyo saddaaka ey'obudde buno bwonna ataafune bujulizi. Baleete obujulizi Mukama nga nange nnyina obujulizi, baleete obujulizi Mukama nga nange nnyina obujulizi. Ndabye Mukama nga abantu baleeta obujulizi, ndabye abantu Taata nga baleeta ensimbi nga bazze kwebazanga ebyali byabalema okutunda, okuyita mu kusaba kuno okwa non-stop nga bitundiddwa. Nabo ne bakuuma obwesigwa mu mitima gyabwe ne batuukiriza obweyamo bwabwe. Ne kaakano Mukama wange Taata ebibadde byesibye, ebadde biganye, adde babanja nga tebabasasula sente ziveeyo, nabo banatuukiriza obweyamo bwabwe. Nsabye bwe ntyo Taata mu linnya erisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu Kristo eyafaana azuukira, atudde ku mukono gwo ogwa ddyo ng'atwegayiririra n'okusinda okutayogerekeka. Weebale Mukama atuwadde omukisa, atuwadde ekisa. Weebale kabaka w'abakabaka atukuŋŋaanyiza mu kiseera bwe kiti Mukama, n'otuwa ekkanisa etaliiko bisenge, n'otuwa ekkanisa etaliiko kusosola, n'otuwa ekkanisa buli muntu Mukama gy'asobola okwakiseesinga, abali mu mawanga ag'ewala n'abali okumpi, n'otufuula abali mu kifo ekimu. Weebale Mukama, ddala mu ggulu y'entebe yo nga bwe kyawandiikibwa mu Isaaya 6:6, ku nsi y'entebe y'ebigere ebyo. Enjoy your children. Father, we welcome your word. Talk to us in Jesus' name. Amen. Amina. Mwebale abasiibi, mwebale abasabi, mwebale abeegayirizi, mwebale abeesiga Mukama, mwebale abamunoonya, mukubire engalo ng'omwebaza, mwebaze kubanga abadde mwesigwa. Mwebaze Mukama
mugambe mukama webale. Ennaku zino njogedde nnyo nga njogera ku kigambo ky'okuba nti ebintu byetu ebitutawanyiza mukama byokye. Nja kujjanga mbaweera essoni ezitali zimu. Kati ekigambo kino ekya mukama okuba nti mukama asobola okwokya buli ekikutawaanya kiri mu bwino. Mbabadde olunyiriri nga tuli mu kusaba Bebulaniya 12 olunyiriri olw'29 Hebrews chapter 12 verse 29. Amaanyi ga Yesu ge yawanguliramu Setaani. Kubanga Yesu kyakulabirako gye tuli. Byonna bye yayitamu tiyandi biyiseemu naye yatulaga nti byonna biyitikamu. Naye okuwangula kwa Yesu kwe yatuyigiriza mu kuwangula Setaani kwali kwa kumanya byawandiikibwa. Setaani buli kye yagezangako okuleeta nga akisulise nga Yesu amuga nti mugwagwa gwe kyawandiikibwa n'amuwa the correct version of the verse. Kati njagala ngende nga ngamba yigiriza mpola mpola bw'osaba ng'oga nti mukama yokya oteeka okuba ng'okimanyi. Kanjogere ku nyiriri ezo ez'omuliro. Bebulaniya 12:29. Bebulaniya 12:29. Bayibuli egambye bweti kubanga Katonda waffe gwe muliro ogwokya. Ya ndowooza tusome n'olw'28. Kale bwe tuweebwa obwakabaka obutakankanyizibwa tubenga n'ekisa kituweerezese okuweereza okusiimibwa Katonda n'okwegendereza n'okutya. Makinga zombi Bebulaniya 12 olw'28 n'olw'29. Kale bwe tuweebwa obwakabaka obutakankanyizibwa olina okweyigira ebyawandiikibwa bino. Olabye bakabona nga bagenda maaso ga pulezidenti nga bagenda mu task force za naleero nga bagenda okulaga obwakabaka bwe baweereza obukankanira COVID. Wangi boogerera obwakabaka bwa Katonda nga bukankanira COVID. Naye ffe twogera ku bwakabaka obutuweebwa obutakankanyizibwa. Hebrews chapter 12 verse 28 to 29. Kale bwe tuweebwa obwakabaka batuwa buwe. Kati entegeera ye yawukana. Oli agamba yes nange mukama mpadde obwakabaka naye ate butya ebitambula mu nsi. Nze obwakabaka bwe naweebwa tibukankanyizibwa. Buli ripooti ezikirira ku bwakabaka buno. Kale bwe tuweebwa obwakabaka obutakankanyizibwa ezo ennyiriri njagala zibeere zizo. Tubenga n'ekisa kituweerezese okuweereza okusiimibwa Katonda n'okwegendereza n'okutya. You can imagine oyimirira otya ng'oli kabona n'olabika nti otidde nnyo endwadde okutta ebya sayansi naye ebya Katonda obifudde bisasiro. Kyavudde agamba tubenga n'ekisa kituweerezese okuweereza si kusiimibwa bantu, okusiimibwa Katonda n'okwegendereza n'okutya.
muyinza okwagala okubeera bamaani pleaser, muyinza okutambulira mu statement eziraga nga bamwasoma ennyo ne mutambula nga mukola statements eza political correctness, kwegamba ne babatendereza nti mutegerera kumu ne level y'ensi. Yasoma era olaba kyayogedde kyamagezi, yasoma naye oteeka okwegendereza okulabika nti ekigambo kyoyogedde kisiimibwa Katonda. Obwakabaka bwa Mukama tebukankanyizibwa. Wangi, obwakabaka bwa Mukama tebukankanyizibwa. Kati okuba nti okimanyi nga tebukankanyizibwa nakyo kisa. Olina okusaba ekisa kya Katonda. Agambe tubenga n'ekisa. Si kisa ekiri ekyokusaasira abantu. Ekisa ekyokuyimirira nga twogerera obwakabaka nga bwe buli kiba kisa. Katonda bw'atakusulako kisa kye, if it is not about God's grace, it is easy to join others and speak politically correct than giving God the glory. Kisa osabanga ekisa ekyo abanga ekiba kisa okumanya nti embeera ejja kulekawo. Kisa tusome nyiriri Bebulaniya 12:28 kale bwe tuweebwa obwakabaka obutakankanyizibwa, bateekawo koma okitegeere buno bwe bwakabaka obutakankanyizibwa. Ebikankanya byonna bwe bituukawo ewali obwakabaka obwa Katonda gwe tukkiriza nga bikankana. Tubenga n'ekisa kituweerezese okuweereza okusiimibwa Katonda. Oyinza okusiimibwa abantu bonna ng'ofuuse mwana wa Geyena emirundi ebiri. Kituweerezese okuweereza okusiimibwa Katonda n'okwegendereza n'okutya. Otyanga nnyo Mukama okusinga abantu. Kirizanga abantu bakuyita omusiru naye nga maaso ga Mukama oli mugezi, kubanga amagezi g'omunsi bwe busirusiru eri Katonda. Olwabirimu 9 kubanga Katonda waffe gwe muliro ogwokya. Wangi, kubanga Katonda waffe gwe muliro ogwokya. Gwe muliro ogwokya. Era omwana obwo abanga asitudde ekitemperature yita omuliro gwa Katonda gwokya omuliro ogwo. Bwe bagamba nti weetaaga ate kutandika kemo manyanga biki, yita omuliro gwa Katonda gwe guba gukuyitamu. Bagenda okugamba nti bakuteeka ku muliro gwabwe nga tibakyalaba mu kansa, tibakyalaba mu birwadde, kubanga Katonda waffe gwe muliro ogwokya. Gwokya ebizze nga birondoola, gwokya ebikutambuliddeko okuva mu kyalo, gwokya ebirooto byonna ebadde bikwavuwaza obwavuwaza, gwokya ebigambo byonna bye bakwogerera. Nabadde nyumya n'omwana ow'obuwala n'angamba nti munnange ewaffe tulinayo jjajja waffe ayina ettima. Yagamba nti mu baana ba maama nze ngenda kukoma ku kubeera mulungi, ngenda kubeera ne figa, ngenda kubeera nga bwendi ne maama neenyumiririzaamu, naye bwe nti bwenja okubeera twali agenda kuntwala. Era namugiddeyo zino nyiriri ne muga nti ekigambo kya jjajjaawo kyakolanga nga tonaba kulokoka, naye bw'omala okulokoka ofuuka ekitonde ekitakwatibwa bigambo by'abajjajjaabo babasenga abo. Kati naye yeri abuuza nti ate awo ate ntya asigala si jjajja wange. Tugendeko mu Bakolinsi ekyokubiri essula 5 olunyiriro 17. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Abakolinsi ekyokubiri essula 5
ole 17 omuntu yenna wanji ekyo kye kinjagaza ebya Katonda era kye kingolokosa bulijjo okulwanagananga n'abagwagwa abagala okuteekawo ebisaanyizo era okuweereza Mukama onoobanga n'ebbaluwa yamanya certificate manya yabiki banatera okuteekawo ebbaluwa eziyingiza abantu mu kyaki era nga bw'obalaba bagenda okuvayo n'ebiteeso nga baga nti omuntu ogenda mu kyaki ateeka okuba ya downloadize app yakubye essimu yabuukinze namba flight number zifu kyaki egenda kubuuka gasiya mungi gwe bavaayo naye nga Katonda gwe tuweereza ayagala anyone wanji ayagala anyone. Waliwo bakabona abakoze omulimu omunene okuyamba ku sitaani era bagenda kubonerezebwa ng'ekigambo kya Katonda bwe kiri. Wali bagambye nti muweereze n'okwegendereza n'okutya kubanga abayingira mu kikubo abayingira mu akedi tebabapimira muwendo nti bajje 7 enkya musuubulenga muri 7 oba mugulenga muri 5 bayingira mu kikubo ne bafulumanga babaagala bayingira ekibuga ne bafulumanga babaagala. Lwaki abayingira kyakyo bafuula abasiru? Lwaki ofuula Katonda atalina maanyi? Kati eno mu Katonda ekikolayo bakiyita muntu yenna kubanga ye Katonda babayina omubiri bonna oba basobola okusoma oba tebafuna mukisa gusoma oba bampi oba bawanvu oba baddugavu oba beeru ye Katonda babayina omubiri bonna. Naye mu kuzaalibwa kuno tufubutukira mu family zenzibu nobeerawo nga buli ayogera ekigambo kikwata senga bwanyiga bikwata gundi bwanyiga bikwata n'omusajja gwoganye naye nayogera ne bikwata oganye okunjagala gwe oganye okunjagala teri ali kwagala mwetu ogenda olaba ng'omwaka gweddeko 2 3 4 teri agira nti wowayi okiwona oti ekyo oddayo omwagale. Waliwo engeri ekyusa obulamu. Bakolinsi ekyokubiri essula 5 olunyiriro lw'17 omuntu yenna bw'aba mu Kristo kyava abeera ekitonde ekijja ebyedda nga biweddewo laba nga bifuuse bijja. If anyone is in Christ, he becomes a new creation. He becomes a new being. The old has gone and the new has come. Anyone kyenjagalira kanisa eno etaliko bisenge tomanya ani awuliriza. Kalidinali abaako nga awuliriza, Ssaabasumba abaako nga awuliriza, Mufti abaako nga awuliriza, omuntu yenna gw'olowooza abaako nga awuliriza. It is a personal decision. If anybody, President abaako nga awuliriza, and you don't have to make your decision public because it is yours. But you must know the decision that you've made. If anyone, regardless of your title and whoever you are, if anyone joins Christ, he's a new being. The old has gone, the new has come. Ekyo kye kimbuuzisa abakadde baffe nti naye ddala ddala mwasoma Bayibuli eno mugitegeera. Ebintu ebimu ku byogerwako nti ng'ebikadde bigenze ng'ofuuse ekitonde kijja, mwe muli eddiini yo. Tosobola kubanga walokoka ate n'olabika nga ate oli mu interreligious council. Interfaith does not work in God. In the first place, you converted from that place. And that place is called Old One. The old has gone. The new has come. Ab'omulembe guno mwetaaga okumanya ebyawandiikibwa. Tituwakana ng'abalina empaka oba bataagala kwegatta ku balala. Nedda.
tuli bitonde birala. Bakolinsi ekyokubiri 5:17 omuntu yenna bwe yegatta ne Kristo Yesu ebyedda byonna nga biweddewo laba nga bifuuse bijja. Ebyedda byaggwaawo naye nga bwe tukyali mu nsi Setaani asigala ayagala akulubirira akusika akuzeeyo naye oteekwa okumanya ky'oli. Toddayo okugenda ng'otakula kasasiro gye wasuula ebyedda. Abavubuka mukiwulire, abakadde abatamanyi abateemanyira abateesomera Bayibuli mukiwulire, abantu bemwesiga bakyuka dda baddayo gye baava ate bali mu ngeri ebuzaabuza nnyo. Balinga zino firimu zetulaba eza Mermaid, wansi kyennyanja waggulu muwala muntu. Kati nabano bakula ngeri baali basudde eddiini nga bagamba balokose. Eddiini bambi zona ezeekolera interreligious organization zaazo, ate ne bano abaali balokose ate ne baddayo mu byedda, ate ne basigala nga baga nti balokole. Baswala ne president kyava abuuza nti kozi mwate mufuuka mutya ababishopu. Ekiswala ekyolwatu ekyo ne bankubadde nga muvaine mutetenkanya ebintu byammwe, naye ekyo ekibuuzo kiraga nti you are lost. So waliwo abaana abambala t-shirt n'ateekako emabega don't follow me, I'm lost. Kati gula obutayagala kusoma ogoberera figa n'otosoma bigambo. Don't follow me, I'm lost. So mulekerawo ogoberera abantu ababuze. Ebyedda byaggwaawo. Tulaba firimu ze bakola nga zirimu mermaids, wansi kya nnyanja waggulu muntu. Kane bano babuzaabuza oba wansi wo bali abalokole nga waggulu ddiini, oba waggulu wo bali eddiini, waggulu ama bali eddiini, kubanga ate bali mu mitwe bagamba mitwe gya ddiini. Wansi wo bali nganga tebitegerekeka, naye weetegerere. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. If anyone is joined to Christ, he's a new being. The old has gone, the new has come. I wonder how these so-called doctors fail to interpret this simple verse. That is why you cease to recognize your baptism and every activity, every spiritual activity that was done in your life, it is cancelled. Chovudamu n'obatizibwa n'onyiikibwa buli kimu nekikyuka. Kati ate laba bw'oddamu n'olabikira eri. Oba okitegedde? So Bayibuli kyeva egamba mu bbaluwa ya Peetero 2 Peter 2 Peter again chapter 2. Second Peter chapter 2 verse 20 to 22. Enyiri zino mwino ziiga. 2 Peter chapter 2 verse 20 to 22. Ebbaluwa ya Peetero ey'okubiri essula 2 okuva ku lunyiriri olwabiri okutuuka ku lwabiri. Bayibuli egamba bwete. Kubanga ulira kuba oba nga bwe baamala okudduka okuva mu bugwagwa bw'ensi mu kutegeerera ddala Mukama waffe era omulokozi Yesu Kristo, naye ne beegombeza mu obwo omulundi ogwokubiri, ne bawangulibwa. Eby'oluvannyuma byabwe bisinga obubi
ebyolubereberye kanduddemu 2 Peter chapter 2 verse 20 to 22 Petero ekyokubiri essula 2 okutuuka ku 22 kuba obanga bwe baamala okudduka okuva mu bugwagwa bw'ensi mu kutegerera ddala Mukama waffe era omulokozi Yesu Kristo naye ne beegombeza mu obwo omulundi ogwokubiri ne bawangulibwa ebyoluvannyuma byabwe bisinga obubi ebyolubereberye gwabagoberera makinga ebigambo ebyo kubanga singa kakutana n'ogana okuliza eddoboozi ne riri mu ggwanga ne weegatta n'abalokole abagenda mu intelligence council ne luli wali ogenda mu geyeena ne weenenya n'oyatula Yesu Kristo okubeera omulokozi w'obulamu bwo bw'oddamu ne weegombeza mu ebyo omulundi ogwokubiri ebyoluvannyuma byo bisinga obubi ku byolubereberye olwabirimu olumu kubanga kyandibadde kirungi gye bali singa tebategeera kkubo lya butuukirivu kubanga kyandibadde kirungi gye bali singa tebategeera kkubo lya butuukirivu okusinga bwe baamala okulitegeera okudda ennyuma wangi okusinga bwe baamala okulitegeera okudda ennyuma okuleka ekiragiro ekitukuvu kye baaweebwa era bali very dangerous eddiini zitulowoozaako bulungi ffe ng'abalokole era bazirimu tebaagala kulimba Katonda nti balokose kubanga balabye bangi abalimbye Katonda obulokole ate ne baddayo gye bafudde kati abo balina chance evaayo bajje eno kati abalabe baffe bebana abava eno ne badda eri bafubanga basobola nga bali eri batukuba akabazi batumalewo naye Mukama gemanyi gaffe yagamba nti n'amaanyi g'emiryango gy'emagombe tegaliyinza kanisa ye. In other words, buli kye bateesa kyakusaanyawo kanisa, buli kye bateesa kyakusaanyawo kanisa. Hanne bali babaleka ne bagamba muteese mute baganda bammwe tibakyali baganda baffe. Wulira Bayibuli bweboogerako olwabirimu olumu ebbaluwa Peetero ey'okubiri essula 2:21 kubanga kyandibadde ekirungi gye bali singa tebategeera kkubo lya butuukirivu okusinga bwe baamala okulitegeera okudda ennyuma okuleka ekiragiro ekitukuvu ekyabaweebwa oba kye baaweebwa. Olwabirimu ebbiri kyabatuukiririra ng'olugero olw'amazima bwe luli nti embwa eddidde ebisesemye byayo n'embizi enaaziddwa eddidde okwekulukuunya mu bitosi wangi. 2 Peter chapter 2 verse 22 ebbaluwa ya Peetero ey'okubiri essula 2:22 kyabatuukiririra ng'olugero olw'amazima bwe luli nti embwa eddidde ebisesemye byayo n'embizi enaaziddwa eddidde okwekulukuunya mu bitosi. Nsaba babeere beesigwa engeri gye balina ku madala ago waggulu nti badokita banyonyole abantu ezenyiriza ogera ku baani. Katonda gwe tuweereza muliro kyenyinyonyola byayokya toddangamu ate kubikuŋŋaanya. Katonda baakuyambanga n'akuwonya obubbi n'akuwonya obwenzi n'akuwonya obulimba ate tokeranga ku makyano nga naye obulimba buno si bubi nnyo. Toddayo ngenda ne mbalaba nga bayandayanda
nga bayayana banoonya ebyambalo bayize ebyambalo nabo bambale nobuuza negundi bwe mwalokooka mwayigirizibwa mwamanya kye muyingiddemu nga mulokose abalokose bambala ki Bagalatiya nze munange ndi muweereza wa Kristo kyaŋŋamba okukola kyenkola nga soozeza namu kakati ayagadde otegeere obulokozi kye butegeeza ffe titulabikira ku byambalo tulina kye twambala ekitali kyakutungisa mbu kikaddiwa Abagalatiya essula 3 ntandikire ku lwakumeka ntandikire ku 27 kome ku 29 Galatians chapter 3 verse 27 to 29 Abagalatiya essula 3 okuva ku 27 tuka ku 29 Bible yagambye bweti kubanga mwenna simanyi owulira kubanga mwenna ababatizibwa okuyingira mu Kristo mwayambala Kristo kyekitwawula ku ddiini eddiini omala kwambala byambala okukola omulimu gwa Katonda omulokole yayambala ddawa nawamugambira nti mulokole jangu osabire omwana mulokole jangu onkwatire bino ebyawongo tayina ngoye zanoonya kubanga bwe wabatizibwa wayambala Kristo mweme n'abayiyayiyeyo ebigoye abalokole abagudde abaswazi okamala obukamazi ne pulezidenti n'atuuka babuze naye ekyo ekitiibwa kye mwambadde kozi mwe mwakifuna mutya how do you become bishops? It's because you backslided. You no longer read the Bible if you've ever read it. Muyine bitabo ebirala bye musoma kati mutuukane n'omulembe gw'ensi. No wonder COVID-19 wabonyabonyereza ensi mu kifo ky'okusomesa Katonda mwagala kuŋŋaanya abasumba bannammwe mbasomese COVID wa busika bwa bulamu butaggwaawo ekituwonya endwadde ezo zonna bw'oyambala Kristo ayina kumala kulwala naawe olyoka olwale tuddeyo wali kyekituyamba okwokya amasabo ne tutabako kye tubadde waliwo ekyambalo njagadde kubeera so straight sisomeseza somozibu siriva wala nnyo Bagalatiya essula 3 olwa 27 straight forward kubanga mwenna ababatizibwa okuyingira mu Kristo mwayambala Kristo ate n'alyoka ajjawo enjawulo bulungi nnyo n'agamba tewali Muyudaaya newankubadde Omuyonaani tewali muddu newankubadde ow'eddembe mweme n'abatwekulumbalizaako abeefuula mumwe mutukulira mulimba tewali Muyudaaya newankubadde Omuyonaani tewali muddu newankubadde ow'eddembe tewali musajja na mukazi kubanga mwenna muli omu mu Kristo Yesu. What a man can achieve through the prayer, a woman can achieve. Quote me. What a man can achieve through prayers, a woman can achieve. Mukazi gwe tosabanga essala nga weenyooma. Muwala gwe tosabanga essala nga weejerega. Tosabanga yo nnyumba ya kikazi. Ebyo mbirekera abatayambalanga Kristo. Saba ennyumba Mukama gy'agaba. Tosaba ssente za kikazi teziriyo mu ggulu. Mu ggulu liraba omuntu ogwo. Tudde mu ssomo lunyiri. Eggulu lirabanga tuli omu. Olwa 28 tewali Muyudaaya newankubadde Omuyonaani tewali muddu newankubadde ow'eddembe bwe tumala okulokoka totwewanirako nti oli mulangira ate ffe tuli bakopi
bwe tumala okulokoka ffenna twambala Kristo totunyumiza buyigirize bwana bataasoma. We are one. Tewali musajja na mukazi kubanga mmwe mwenna muli omu mu Kristo Yesu. Era bw'oba osaba ng'omaze okutegeera ebyawandiikibwa osaba ng'omusika. Olwabiri mu 9 Bagalatiya 3:29. Era mmwe bwe muli aba Kristo muli zadde lya Ibulayimu era muli basika ng'okusuubiza bwe kwali. Wangi Bagalatiya 3:29. Era mwe bwe muli aba Kristo kale muli zadde lya Ibulayimu. Period. Era muli basika ng'okusuubiza bwe kwali. Bw'oba osaba ng'omusika. Omusika kitegeeza nti wafuuka wa munju. Abasikisa tebasikisa b'ebweru. Oli wa mu nnyumba. Bw'oba osaba tosaba bana bagenda bekiikawo mu be bakulira enzikiriza. Osaba kitaffe yagaba obusika yasuubiza Ibulayimu. Bano bannaffe abaasuubizibwa wamu naffe ate kati beefudde nti be balinganga be bakulira ebisuubizo naye nga embuto ze zibasumbuwa baweereza ba mbuto zaabwe era bye bajjayo tebalina gwe babigabana naye. Abali bagabanye nga bagambye nti bakulira abasumi 3 bemeka tebalina n'omugwe baabiwa wabula ate bakima n'obwammwe bwe muyina obw'ekinaku ne babubajjako nga babagamba babasomesa COVID ne babaguza n'obutabo bwa COVID naye okubagamba nti guuni musumba gwe tutegeeze kyewakkiriza kyeki. Omanyi information ya COVID as if COVID yakutwala mulamu obutagwawo. Naye ekyatututeyo lwe Lunyiro lwa 27. Njagala olutegeere kubanga mwenna ababatizibwa okuyingira mu Kristo mwayambala Kristo. Mulokole olina amaanyi wayambala Kristo. Gwakkiriza wayambala Kristo. Engoye z'oba oyambadde ozambala kubeera decent. Ozambala butalabisa Mukama bubi butamuswaza. Tewaliwo special ngoye z'oteeka okwambala oli okweyambalagana ne dayimoni. Wayambala Kristo era dayimoni zitya Kristo so si ngoye z'oyambala. Kati obulokole butuuse ku kugwa kw'ekika ekyowaggulu nti abakadde baatungisa dde ebyambalo amakulu gaakyo Yesu baamweyambula. Tokopanga ekyabonyabonya Isirayiri n'egwa kwali kwagala kuweebwa kabaka ng'abamawanga amalala ne batandikirawo okubonaabona ne bagaana okulamulwanga Katonda nga yita mu bannabbi. Nabwe mwe mutandika ogamba naffe twagala bapulezidenti b'enzikiriza ng'abalala. Ekintu ky'osaba nga tokirabamu mu nnyiriri omanyanga weesabidde Setaani. Nkiddamu ekintu kyonna ky'osaba nga tokirabamu mu nnyiriri omanyanga weesabidde Setaani. Okitegedde tuli famire kati nkyakusomesa ate ku muliro guno ogwokya. Bebulaniya 12:29 Katonda muliro ogwokya kyova olaba asobolera ddala okufula ekitonde ekijja n'ayokya ebikadde. N'olaba ng'omuntu eyali abonyebonye n'obwenzi, eyali abonyebonye n'emmindi, eyali abonyebonye n'obusamize, eyali abonyebonye n'ettamiiro ng'abyokyeza. Ekkanisa entuufu teba na kintu kiri awo kyekuwa wabula okukwasa ekigambo kya Katonda. N'olaba bulabi nga byonna ebibadde bikuwangula bibuze tebimala gabula
Katonda aba abyokyeza naye ate nga tukyali mu nsi muno bw'otandika okwewunza ng'obinoonya sitaani akuwayo ebirala. Bebulaniya 12:29 Katonda gwe muliro ogwokya nkyakuwanyiriza muliro. Luka 12:49 Luka 12:49 Luka 12:49 Yesu agamba nti najja kusuula muliro ku nsi nagobanga gwaka nkyayagala ki? Luka 12:49 Yesu agamba najja kusuula muliro ku nsi nagobanga gwaka nkyayagala ki? Ze sala ze tusaba mu biseera bino. I wanted to empower you. Tugamba Mukama yokya. Tetulinga ate bano abalala baleekaana obuleekanyi faya nga yokya baganda be nga nebyogerako tebitegeera. Yesu tiyajja kwokya baluganda. Yesu tiyajja kwokya bantu, yajja kulokola abalina ebibi. Abaali balowooza nti agiridde baba eyita abatuukirivu. Yababuuza mulowooza mutya? Nga mulowooza nagiri abatuukirivu? Nagiri abalina ebibi olw'okwenenya. Bwe yabagamba kati bw'agamba nti najja kusuula muliro ku nsi. Luka 12:49 n'abuuza nti nagwobanga gwaka nkyayagala ki? Awo ffe tufunira akalimo mu bwakabaka bwe ne twongera ogukoleeza gwokya ebizimbe ebiri mu nabaana, gwokya ebintu ebitawaanya, gwokya ebisuula abaana ensimbu, gwokya ebibonyabonya, ebigongoba z'ebulamu, ebigongoba z'emirimu byokebwe mu linnya lya Mukama Yesu. Yajja kusuula muliro ku nsi, yayokyanga ebigenge omuntu n'alongooka nga bwe yali bw'ali era bw'alibeera emirembe gyonna. Jesus is the same yesterday, today and forever. If you are a true servant of Christ, you cannot exalt COVID-19 and undermine Jesus. Yajja kusuula muliro ku nsi. Yajja kusuula muliro ku nsi. Bw'oba okyogedde muweereza wa Mukama naawe omukkiriza, tolina ky'ofiirwa. Ebisigadde Katonda yabidiringa nabyo. Ebisigadde yadiringa nabyo. Luka 12:49 Yesu agamba najja kusuula muliro ku nsi. Obanga gwaka nkyayagala ki? Nakati gwaka era gukoleezeddwa. Ebintu edde bitwekulumbalizaako ennaku 42 tugenda zimala nga tusiba nga tuyita omuliro. Njagadde otegere ennyiriri zino. Oyitenga omuliro nga kyoyitirako omuliro okitegeera. Okitegedde. Nkyakulaga ennyiriri z'omuliro. Tugenze mu Basekabaka ekisooka. 1 Kings chapter 17:18. Basekabaka ekisooka. Mu nnyimba ezo tuyimba Eriya yaguyita ne gukka. Naye badde omanyiiwo Eriya yaguyita omuliro ne gukka. 1 Kings chapter 18. Eriya yayita omuliro ne gukka. Olwabirimu Basekabaka ekisooka essula 18 olwabirimu. Basekabaka ekisooka waliwo okusinza balubaale ba Bayaali. Eriya n'atabuka mu Basekabaka ekisooka 17 n'agamba tuwabeerewo nkuba newankubadde omusulo. Kitole empanvu ojja gyesomera. Basekabaka ekisooka 18 Mukama n'amugamba nti genda weerage.
mu 17 amala okyogera Mukama n'amugamba genda weekweke nemba Ssekabaka ekisooka 17 n'amugamba kati genda weerage naye bw'amala okulabika ne wabawo empaka nga tebanaba kutegeera nti Katonda w'Eriya w'amaanyi wadde asibye enkuba wadde omusula emyaka 3 n'ekitundu kati Eriya n'abagamba bati ndi sigenda kwekooya ye lwaki sitandikira ku 23 tuve ku 23 zombi zimaking 23 kyavaga nti kale batuwe ente 2 kale batuwe ente 2 beroboze ente emu okuba eyaabwe bagitemeteme bagiteeke ku nku so tebateeka muliro wansi nange nalongoosa ente ey'okubiri nenjiteeka ku nku nesiteeka muliro wansi kale mwe mukabire erinnya lya Katonda wammwe nange nakabire erinnya lya Mukama kale Katonda anaddamu n'omuliro oyo abe Katonda awo abantu ne baddamu ne boogera nti oyogedde bulungi baali beesiga balubaale omanyi wano abasabiza engeri gye balyamu omuliro ne baguyisa mu nkwawa ne baguyisaawa balowooza nti byangu nnyo ne baga nti obeetinze bulungi nabbi abantu ne baga nti oyogedde bulungi olw'25 awo Eriya n'agamba bannabbi ba Baali nti mweroboze ente okuba eyammwe musooke okugirongoosa kubanga muli bangi mukabire erinnya lya Katonda wammwe naye temuteeka muliro wansi ne baddira ente gye baaweebwa ne bagirongoosa ne bakabira erinnya lya Baali okuva enkya okutuusa ettuntu nga boogera nti ayi Baali tuwulire naye ne wataba ddoboozi newankubadde addamu n'omu ne batuuka wali ekyoto ekyakolebwa ne babuuka awali ekyoto ekyakolebwa awo lwatuuka mu ttuntu Eriya n'addamu n'ayogera nti mwogerere waggulu kubanga Katonda oba afumiitiriza oba akyamye ne waffe Masaka kitegeeza nti agenze mu kabuyonjo oba akyamye oba ali mu lugendo oba mpozi yebase kigwanidde okumuzuukusa ne boogerera waggulu ne beesala n'obwambe n'amafumu ng'engeri yaabwe bwe yali okutuusa omusaayi lwe gwakulukuta ku bo awo lwatuuka ettuntu bwe lyali limenyese ne balagula okutuusa ekiseera ekyokuwaayo ekitone ekyakawungeezi naye ne wataba ddoboozi newankubadde addamu n'omu newankubadde assaayo omwoyo awo Eriya n'agamba abantu bonna nti munsemberere abantu bonna ne bamusemberera n'addaabiriza ekyoto kya Mukama ekyali kisuuliddwa awo Eriya n'addira amayinja 12 ng'omuwendo bwe guli ogw'ebika by'abaana ba Yakobo eyajjirwa ekigambo kya Mukama nga kyogera nti Isirayiri lye linaabanga erinnya lyo n'azimba amayinja okuba ekyoto mu linnya lya Mukama n'asima olusalosalo okwetooloola ekyoto obunene bwalwo olugjamu ebigero 2 eby'ensingo n'atindikira enku
n'atema ente n'agiteeka ku nku n'ayogera nti mujjuze amapipa 4 amazzi mugafuke ku kiweebwayo ekyokebwa n'ekunku. Awo n'ayogera nti mukole bwe mutyo omulundi ogwokubiri. Ne bakola bwe batyo omulundi ogwokubiri. N'ayogera nti mukole bwe mutyo omulundi ogwokusatu. Ne bakola batyo omulundi ogwokusatu. Amazzi ne gakulukuta okwetoolola ekyoto. N'ajjuza olusalosalo amazzi. Amakulu gaakyo nti kaakati omuliro bwe kuba gwakulema ate gulemeseddwa nnyo. Njagala Katonda akukuze okutuuka ku kigera ky'okuba nti weesiga Katonda, okwesiga okunene. Olwasatu mu mukaaga olwatuuka mu kiseera ekyokubayo ekitone ky'akawungeezi, Eriya nnabbi n'asembera n'afuukamira. Wulira, n'asembera n'ayogera nti ayi Mukama Katonda wa Ibulayimu, owa Isaaka ne Isirayiri, kitegerebwe leero nga gwe Katonda mu Isirayiri, era nga nze ndi muddu wo, era nga nkoze bino byonna lwa kigambo kyo. Mpulira ayi Mukama, mpulira. Abantu bano bamanye nga gwe Mukama, gwe Katonda, era nga okyusiza emitima gyabwe okuddayo. Awo omuliro gwa Mukama ne gugwa lwe Lwasatu mu 8 lumakingi. Awo omuliro gwa Mukama ne gugwa. Awo omuliro gwa Mukama ne gugwa ne gwokya ekiweebwayo ekyokebwa n'enku n'amayinja nago ne bagookeramu n'enfuufu. Amazzi gali ngaweddewo dda. Ne gukombera ddala amazzi agali mu lusalosalo. Oyo ye Katonda gwe twogerako. Bebulaniya 12:20 yatugamba nti our God is a consuming fire. Kati Eriya akyanyonyola bunyonyozi nti Mukama balabe bategeere nga gwe Katonda mu Isirayiri aba akyayogera. Omuliro gwa Mukama ne gugwa. Bassekabaka ekisooka 17:38 ne gwokya ekiweebwayo ekyokebwa n'enku n'amayinja ne gagenderamu n'enfuufu ne gukombera ddala amazzi agali mu lusalosalo. Oyo ye Katonda gwe twogerako. Tetwogera ku Katonda wa kutya korona. Kikafuwe abagwagwa okumatiza president nti Katonda waffe ne korona yasinga. President n'avaayo ng'agamba nti ekkanisa zigulewo nga zitidde korona. Tukkiriza okugoberera SOPs. Tukkiriza nti obugazi bw'ekifo kyonna essinzizo wonna we liri erya Katonda omulamu abantu bagendewo abajyawo. Abantu bagendewo abajyawo. Ffe twaleese abakugu ne bapima ku Kanani. Buli eka ziri eka 8 n'ekitundu. Naye nga buli eka abantu batulanga balesewo mita emwemu. Buli eka etuuza abantu 1,000. Ekitegeeza nti ekitone ennyo nga tubaze ne parking y'emmotoka tutuuza abantu 8 nga beewadde space. Okuyingira balina okunaaba mu ngalo, balina okwambala masiki. Ekyo tikitegeeza nti Katonda waffe munafu. We obey the law of the land. Etteeka balivayo nga liga nti bajje ensaavu lirina kuyita mu palamenti ne bakola amendment ku tteeka ly'eddembe ly'okusinza. Eddembe ly'okusinza teryatugamba 7. Tulina okukebera temperature, tulina okunaaba mu ngalo, tulina okwambala masiki, tulina okuteekawo distance reasonable. Ekyo kyennyini nga kye bakola ku NRM Secretariat
naffe tusobola okikola. Abakugu bakebedde nga buli eka egendako abantu 1,000 nga bespacinze bulungi. Eka 8 n'ekitundu betujjako parking y'emmotoka watulawo abantu 8 ne wankubadde ng'ekkanisa ffe etuuza 1,000. Akanana kalekaleko. Ukitegedde. Naye twagamba Katonda onaddamu n'omuliro ye Katonda waffe. Ettaka lya Mukama n'ennyumba ya Mukama biba byeti tubiteekamu bunafu bwa mubiri gwa muntu. Abalwadde abazze bawonerawo bulijjo. Yagambye ddi nti ate kati tawonya korona. So Eliya yakkiriza yali muntu buntu. Bayibuli egamba nti Eliya naye yali muntu buntu nga ffe. Eliya yali muntu buntu nga ffe. Ibrahimu Bayibuli egamba yali muntu buntu nga ffe. Olina okuba n'okukkiriza. Ennaku zino nabagamba nakola observation ng'ekigambo okukkiriza kiri wonna kati. Abantu bakkiririza mu masiki. Abakafiri abawedde emirimu abajjudde ensi eno bonna batambulanga bambadde masiki azifu erimu obulamu obutagwawo. So nga yalangirira masiki wadde mbogamba ntwazzeemu ne twetegereza nga helmet yekola bonna ne bambala helmet. Ekigambo kino kyenjogera oweereddwa omukisa ogw'amaanyi okubanga okiwulira era ng'okyagala era ng'okissaamu ekitiibwa kubanga abantu kino si kye bawuliriza. Abantu bonna amatu bagegese sayansi kyabagamba kye bakola naaba mu ngalo nga banaaba. Yambala masiki nga bambala. Kola bwoti nga bakola bwe batyo. Naye nga si bya bulamu butagwawo. Eliya yagenda okulaba nga waliwo approbation of devil worshipping. Isirayiri yali mu kusinza Bayali. Naga nti no. Ngenda nakitwala ku level ya competition. Katonda anaddamu n'omuliro nga ye Katonda. N'abakudali n'abagani mumuyite nnyo ayinza bakyamyeko. Agezeeko mu kabini. Mumuyite nnyo. Ne beesala n'amayinja akwatibweko wapi lubaale tavaayo. N'ayogeramu katono Katonda n'akombawo n'amazzi n'agakomba n'enfuufu n'agikombawo. Our God is a consuming fire. Okimanyi nti asobola okukomba obwavu. Okimanyi nti bwe tumuyita asobola okukka n'akomba obugumba bwe wammwe. Okimanyi nti bwe tumuyita asobola okukka n'akomba ekibonoobono kyewammwe. Our God is a consuming fire. He's a consuming fire. Enyiriri nyingi nnyo zeesobola okuwa. Nendo za kankuwe zino tusabe. Genda mu Deuteronomy chapter 9. Deuteronomy chapter 9. Ekyamateeka olwokubiri. Ekyamateeka olwokubiri. Deuteronomy chapter 9. Ojja esomera yonna naye nze ngenda kusoma verse 1 to 5. Ngenda kusoma verse 1 to 5. Kubanga nakusomera eri mbagalati yange ebisuubizo bitukwatako ffenna. Ffenna abayambala Kristo. Ffenna ababatizibwa, ffenna abamukkiriza. Bw'oba Katonda bakikola ekyo Mukama akuwa ekisa okikoleko kiba kisa. Okitegeera. Agamba bw'ati. Ekyamateeka olwokubiri 9. Deuteronomy chapter 9. Agambye nti wulira ggwe Isirayiri. Kati wana wali Isirayiri era Isirayiri abeerewo. Tuteekewo ne Uganda yaffe. Wulira ggwe Isirayiri. Wulira ggwe Uganda. Sawa erinnya lyo. Wulira ggwe Bujingo. Wulira ggwe Bujingo.
mpulira eki Mukama ogenda kusomoka Yorodani leero okuyingira okulya amawanga agakusinga obunene n'amaanyi. Thank you Lord. Twasabide ekigambo Mukama otuwadde omukisa era otuwadde ekigambo eky'amateeka olwokubiri essula ya 9 olunyiro olusooka Deuteronomy chapter 9 verse 1, but we are going to read it from verse 1 to verse 5. Ulira gwe bujingo kubanga Isirayiri muntu ate Isirayiri gwanga omuntu yavaamu eggwanga. Ulira gwe Isirayiri, ulira gwe Uganda, ulira gwe bujingo sawa erinnya lyo ogenda kusomoka. Ulira amawulire amalungi ogenda kusomoka. Mukama takukuumye kutuusa leero ng'ayagala kugamba nti ogenda kusaanawo. Wanji Katonda takukuumye kutuusa leero ng'ayagala kugamba nga bw'ogenda okusaanawo. He has protected you. He has preserved you for a purpose. God is not a waster of time. God has nothing to waste. Not the breath of life, not the opportunities to be alive, not at all. He doesn't waste anything. So, you are not an accident. It's not even a coincidence that you are still breathing. There is a reason. And that reason is that you are about to cross over. Eky'amateeka olwokubiri 9, ulira gwe Isirayiri, ulira gwe Uganda, ulira gwe bujingo sawa amanya go yonna gy'oli ogenda kusomoka Yorodani leero. Yorodani sawa COVID, sawa amabanja, sawa endwadde, sawa obwavu, sawa ebizibu, sawa ebbula ly'emirimu ogenda kusomoka. Mu Uganda mwe muli abantu abatalina mirimu nga bangi naye nga tomusanga ng'asigaza bugumba. Mu Uganda mwe muli abantu abatalina mirimu nga bangi naye nga toyinza kusanga mulambo nga gusinduse guguddawo ku kkubo. Ekyo abatambuddeko n'abali informed bakimanyi nti ebuyindi gye basinze ente ne kapa ne mmese n'embwa buli ekiyitawo bakisinza. Naye emirambo nga bw'olaba emirambo gy'embwa ku kasasiro we Uganda gy'emirambo gy'abantu ebuyindi. Teri kintu kibi nga butasinza Mukama omulamu. Era omuyindi abeera kuno ajerega batagenda nga waabwe. Bw'obanga ogenze mu dduuka ly'omuyindi mugambe nti I was in India last year, tagenda kumanyiira. Amanyi nga walabye emirambo gy'ewaabwe egy'abantu bwe giri kasasiro ng'emmese kubanga basinza buli kintu. Ne mu Uganda tulina Katonda omulamu. Mbakubiriza nti obanga bakabona balemeddwa okugamba president nti mu Uganda mulimu Katonda omulamu nga ne babaga nti mugende muleeta information ey'okugulawo amakyaki ate bo babuuza sayansi. Abasayansi be balina okubuuza aba Mukama. Wanji abasayansi be balina okubuuza aba Mukama. Mukitegedde muba temwagala muzikirire. Ogenda kusomoka. Wakyaliwo ensonga, waliwo ensonga lwaki oli mulamu. Ulira gwe Isirayiri sawa erinnya lyo ogenda kusomoka Yorodani leero okuyingira okulya amawanga agakusinga obunene n'amaanyi. Ebibuga ebinene ebyazimbibwako ebigo okutuuka mu ggulu. Sitaani asobola okulemesa ng'alemesa bajjajjaabo, ng'alemesa maama we, ng'alemesa kitaawo naye nga bambi tobanenya. Ulira ekigo Sitaani azimba ekigo n'akyambusa gwe ng'olaba kumpi nga ddala kiri ku ggulu.
ani anakubuusa ekigo kye bazimbye bw'otoowulire Katonda? Ali waggulu mu ggulu yasobola okubuusa ekigo kye bazimbye nga kikoona ku ggulu? Ebibuga ebinene ebyazimbibwako ebigo okutuuka mu ggulu, abantu abanene, abawanvu, abaana baanaki b'omanyi era bewawulirako nga bagamba nti ani ayinza okuyimirira mu maaso g'abaana baanaki? Kale manya leero nga Mukama Katonda we yewuuyo asomoka okukukulembera ng'omuliro ogwokya. Lwe lunyiri lwembadde njagalayo teri lulala. Wangi ekyamateeka olwokubiri essula 9 Lwakusatu balekeyo y'Oluganda nange mbikule ku y'Oluzungu. Deuteronomy chapter 9 verse 3. Therefore, understand today that the Lord your God is he who goes over before you as a consuming fire. He will destroy them and bring them down before you. So you shall drive them out and destroy them quickly, as the Lord has said to you. Eyo message y'Abannayuganda, message obali Munnayuganda ng'oli bweru, eno message gikwate gitwale yo. Ekyo ky'ekisuubizo kyo. Eyo ye message y'eggwanga. Message y'eggwanga eyo. Deuteronomy chapter 9 verse 3. Therefore, understand today that the Lord your God is he who goes over before you as a consuming fire. Full stop in the middle of the verse. He will destroy them and bring them down before you. So you shall drive them out and destroy them quickly, as the Lord has said to you. Kale manya leero amaanyi gekwese mu kumanya Katonda. Amaanyi gekwese mu kumanya ekigambo kya Katonda. Atana amanya tamanya ncha. Ekinakutaasa enkya okimanya leero. Wangi ekinakutaasa enkya okimanya leero. Ky'omanya enkya kya lunaku lulala. Kale manya leero nga Mukama Katonda we yeewuuyo asomoka okukukulembera ng'omuliro ogwokya. Yali bazikiriza ng'omuliro, wulira, yali bazikiriza era alibamegga mu maaso go, bw'otyo bw'olibagobamu. N'obazikiriza mangu quickly, mangu nga Mukama bwe yakugamba. Chobola batwabaddeyo okusaba n'okusiba ennaku 42 Katonda ayogere naffe. Ekinaakolebwa kyonna tewaliwo complacency, tewaliwo procrastination. Mangu tuwali kugayala, tuwali kwekwasa.
lekerawo okuwuliriza ebirala. Onyirugambye nti nga Mukama bwe yakugamba. Tulira boogera ng'omwaka bwe gwafa, omwaka biki, ffe tulina Katonda omulamu, naffe tuli balamu, omulokozi mulamu, omwaka mwe tuli mwaka mulamu. Ekyo ekyamanyi kye bawaana, ekizimbye ebigo, Katonda aga nti gwe ogenda kuvaako mabega. Yagenda okukukulembera. Akulembera mu style ki? Ng'omuliro ogwokya. Wangi? Akukulembera ng'omuliro ogwokya. Abantu bagenda mu bye beetaaga, ne bayita balubale, ne bayita emizimu. Gwe bw'obanga oliko gy'ogenda, mugambe Mukama akukulembere ng'omuliro ogwokya. Oli bweru oyagala kusaba butuuze, ensi ya Mukama yonna n'okujula kwayo. Mugambe nkulembera, ne bwe naasangayo ssebusosoze, kali busosoze, nkulembera ng'omuliro ogwokya. Twala application yo ng'omugambe Mukama nkulembera ng'omuliro ogwokya. Linnya boda boda yo yingire ku kkubo, mugambe Mukama nkulembera ng'omuliro ogwokya. Nalabye omwana eyafudde wa boda boda, nempulira ennaku. Motoka yabakubye tiyazzeemu. Nalabye abaana eruweero, oli yabalekedde emmotoka. Amawulire ga Soroti TV bane temugasubwanga gategeeze n'omulala. Tukuwa ekintu nga bwe kiri. Yabalekedde emmotoka bajoze ne bagibagula ne bagijjaawo, ne bakola emirambo. Omulimo gwonna gw'okola, mugambe Mukama Setaani ayigganya abakola. Oyoza mmotoka bakuyita kanaabe. Osiika capati, emmotoka esobola okuwaba n'ekusaanyaawo. Omuliro gwennyini gw'olina ku buto gusobola okwokya. The devil is always against success. In everything that you do with the purpose of succeeding, call upon the Lord our God, to go before you as a consuming fire. Ita Katonda. Abo babawana wana kubirima abalogo. Ita Katonda. Wadde twali eryakukanze kanze, twali eryagambye nga bagenda okuloga, toyina yagambye tojja kusobola waawo nja kulemesa. Yita Katonda. Yita Katonda. Ogenda okulinnya ennyonyi, yita Katonda. Abaana baffe abali ebuwalabu, abali mu biyumba, abali luddawa, yita Katonda. Ogenda kuwangula abatalina Katonda gw'olina. Ago ge maanyi gange abatanjagala bandaba bubi, nakati ku message kwe bali mu kumeketa mannyo baluma obujiji ne tebalina kyakunkola. My God is a consuming fire. Buli kye baali bankoze, buli lukwere baali bakoze, buli lukwe lwonna Katonda wange ayanukula na muliro. Abamanyi byempiseemu mukimanyi, singa sikyayimiridde naye nyimiridde olw'ekisa kya Katonda, kubanga oyo ye muliro ogwokya. Naye nga byakukolerako byebiriwa byebinene bye bawaana bikula olunyiriri. Ekyamateeka olw'okubiri essuula 9. Deuteronomy chapter 9. Aga nti wulira gwe Isirayiri, ogenda okusomoka Yoludaani leero okuyingira okulya amawanga agakusinga obunene n'amaanyi, ebibuga ebinene ebyazimbibwako ebigo ebituuka mu ggulu, abantu abanene abawanvu, abaana baanaki b'omanyi. Era bwe wawulira nga bwe wawulira korona nga bagamba nti ani
ani ayinza okuyimirira mu maaso g'abaana bana ki kale manya leero nga Mukama Katonda we yeewuuya asomoka okukukulembera. You will never be alone. Kale manya leero nga Mukama Katonda we yeewuuya asomoka okukukulembera. Abakulembere nga mugenda mu kikuubo, abakulembere nga mugenda mu arcade, abakulembere nga mugenda mu paaka, abakulembere nga mugenda mu molo, abakulembere nga mugenda mu safari zonna, nga mugenda mu byala abanno y'ebirime. Buli wogenda wonna Mukama kulembere, namwe basawo mmwe namuwulire. Abasawo bafudde mawanga. Omusawo taba Katonda. Being a physician, it doesn't make you ceasing to be a man. Usigala okwatibwa byonna ng'abalala. Tulina abasawo abafudde wano ku rekodi. Toteekwa kutuuka ku ddala ng'olowooza nti gwe weebeezezaawo. Era ngoba entiisa yonna eteekebwa mu ggwanga lyaffe. Okusinziira ku njogera y'abakabona abamu abaagwa bayinza n'okka nti baguddewo amakanisa abantu ne batajja kubanga bakabona balaganga Katonda ono taabeeyo. Entiisa yabwe ennene. Batya nnyo. Batya ne batuuka n'okuteesa ebyobusiru. Ne bagamba abaana bato n'abakadde tibajja ne beerabira nti bo bakadde. Ani ali mu biteeso ebyo ng'ali below 55? And if you are above 55, you are supposed to retire. So bwe tuba twala abakadde, mwe benna abateesa ebiteeso mbu abakadde tibajja, temuteekwa kujja mu church ate nga temuyinza butajja kubanga mumuzikozesanga midaala. Ekyamateeka olwokubira essula 9 olunyiriro olwokusatu njagala lukugweremu. Kale manya leero nga Mukama Katonda we yeewuuya asomoka okukukulembera ng'omuliro ogwokya. Nagadde kwogera ku nyiri zino ezibakakasa nnize bwe mba nsaba nti Katonda nukule n'omuliro mba siri mu kusaaga. Nkuwaddeyo ze nkuwadde nyingi nsobola okuwanga nviira ddala eri Katonda mulira. Musa asanga Katonda mu kitabo ky'Okuva alaba kisaka kya muliro nga kyaka tikigwawo n'asembera curiosity. Mukama n'alyoka amuga nti jamwe nga towosembera watukuvu ng'ekisaka tikigwawo. God is a consuming fire. Tukyasoma. Kale manya leero nga Mukama Katonda we yeewuuya asomoka okukukulembera ng'omuliro ogwokya. Yalibazikiriza era alibamegga mu maaso go. Ogenda kulaba bakwewanga mbwe berindigula. Bwotyo bw'olibagobamu oyina lemedde mu bibyo agenda bivaamu nga Mukama yakulembedde. N'obazikiriza mangu nga Mukama bwe yakugamba. Naye bino by'oteeka okutwala nga bikulu. Olwokuna toyogeranga mu mutima gwo. What? Toyogeranga mu mutima gwo. Mukama Katonda wo bw'alimala okubasindika mu maaso go ng'ogamba nti olw'obutuukirivu bange Mukama kyavudde anyingiza okulya ensi eno. Kubanga olw'obubi bw'amawanga ago Mukama kyava agagoba mu maaso go. Olw'okutaano si lwa butuukirivu bwo so si lwa bugolokofu bwa mutima gwo kyova oyingira okulya ensi yaabwe, naye olw'obubi bw'amawanga ago Mukama Katonda wo kyava agagoba mu maaso go. Era alyoka anyweza ekigambo Mukama kye yalayirira bajjajjaabo Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo. Nyiriri nkulu nnyo.
abali abanaku mukama mazoba kolera amazo kubajjayo mutandise okwewana muliranga mwe ba president bo bulokole emyaka 12 mu amakumi amekaje bumazeewo tebwayina mukulu mwefude ndi mwe bakulu era mulabanga mutegeera nnyo Katonda mumusambye musuderi eyabalokola okubajja mu ddiini mumusudde muzeeyo mu ddiini ate mulima nti mukyali balokole ate era nga mumwera ne bannaddiini emitima mirimba abooluganda tuddemu tusome oyinza n'obutakyogera naye n'okirowooza bulowooza kati okulabula kutandise kugamba mu mutima gwo ekyamateeka olwokubiri 9 onyirwakuna toyogeranga mu mutima gwo Mukama Katonda obwalimala okubasindika mu maaso go ng'ogamba nti olw'obutuukirivu bwange Mukama kyavudde anyingiza okulya ensi eno ffenna tukola Mukama bw'aba akuyamye n'ofuna ennyumba teweewaana Mukama bw'aba akuyamye n'ofuna emmotoka teweewaana Mukama bw'akuyambanga n'ofuna amaka tolowooza nti gwe mukazi asinga obulungi Mukama bw'akuyambanga n'ofuna omulimu tolowoozanga nti mpapula zo okulabula kuno okunene ate kukulu era kwetaaga okwegendereza toyogeranga mu mutima gwo ekyamateeka olwokubiri essula 9 onyirwakuna Mukama Katonda obwalimala okubasindika mu maaso go ng'ogamba nti olw'obutuukirivu bwange Mukama kyavudde annyingiza okulya ensi eno kubanga olw'obubi bw'amawanga ago Mukama kyava agagoba mu maaso go si lwa butuukirivu bwo so si lwa bugolookofu bwa mutima gwo kyova oyingira okulya ensi yaabwe naye olw'obubi bw'amawanga ago Mukama naye olw'obubi bw'amawanga ago Mukama Katonda wo kyava agagoba mu maaso go era alyoka anyweze ekigambo kya Mukama kyerayirira bajjajjaabo Ibulayimu Isaaka ne Yakobo amakulu gaakyo nti abooluganda tulina bingi ebitateredde mu bulamu bwaffe naye ate Mukama ng'omuzadde tasobola ate kutafaleke korona wanje mw'onoosomesula ejja kukulaga nga abantu bansinga onkakanyavu naye ate obubi bw'embeera bw'obususse omwana ne bw'abanga akukyaye nga naawe omukyayi tosobola kubanga omugoba n'olaba nga omusota gujja n'okugamba mundiire odiringa na musota omwana wo muneeso otinga kati Katonda alabanga embeera ekwetoolodde embi twenenye tumukabirire agenda kutuwonya mu buli mbeera si lwa kubanga tuli bagolookofu mitima gyaffe si lwa butuukirivu bwaffe si lwa kubanga tusaanidde nnyo naye kubanga ate tayinza geraageranya bubi bwa mbeera naffe be yanunula tageraageranya bubi bwa mbeera naffe be yeetondera waakiri ataasa ffe anaatubuulira ebyaffe oluvannyuma naye embeera emala kuggwawo agenda kukulembera ng'omuliro ogwokya nga yokya buli mbeera yonna ebadde yeekisse mu kkubo lyo agenda kukulembera ng'omuliro ogwokya nga yokya buli mutawana ogubadde gwekisse mu kkubo lyo munyweze ekisiibo kino eky'ennaku 42 temusubwa Sunday service buli muntu agitegeeze munne eri ku Soloti Media kwokka saawa 4 paka saawa 10 kati nsobola zikubuulira era tuli proud okubeera ne Soloti Media ffe tetukola buli busaavisi bwe tuwulira bateesa oba okumanyira Katonda abantu bajje 7 ate tebasaba kusuka saawa 2 Katonda naawe akuweyo essaawa 2
ensigadde ofe. Eddembe ly'okusinza lye tulina mu ggwanga lino lyeriwaniridde eggwanga lino okutuusa olwaleero. Twebaza Mukama olwa First Family nti eri mu maama atya Mukama ne taata ezaala n'omusumba mulamba mwanyinaze Patience Lwaboogo. Katonda temumupimira kubanga lwali bapimira temujja kulama. Bajje ensanvu bamale kubuukinga ate tebasaba kusuka sawa bbiri services zibeere nnyingiko. Buno si buduuka. Mwe mulina ebirowoozo by'obuduuka mu mitwe. Naye Mukama ayagala akadde nga naye bw'akuwa akadde. So Sunday service wano ku Salt Media sawa 4 ne ku Salt TV ne FM ne Facebook yaffe ne YouTube yaffe tubeere maaso ga Mukama okuva ku sawa 4 paka sawa 10. Abantu babuuza nti amaanyi bugingo gajja bagayimirira sawa zo zonna nga twena na muntu gwolaba mu maaso go. Nze mbamba wulira nti gye muli. Ekyokubiri kyenkola nkyagala kino kyokka kwendiweerwa obulamu obutaggwaawo. Naawe olina by'oyagalira ng'obisiibako. So Sunday service ne muno mutegeeze. Nkujjiddeyo akatonotono otegere nti Katonda waffe ayanukula na muliro. Era Katonda waffe asobola okukulembera n'omuliro. Awaali waakulema ogenda kuyitawo kubanga agenda kubatereezezaawo n'omuliro. Katonda wa Ibrahimu ne Isaaka ne Yakobo nkwebaza olw'ekisa ky'ompadde. Weebale Mukama ekigambo kiwulukuse. Ennaku 42 ez'ekisibo Mukama zigende mu maaso. Wa Isirayiri omukisa, wa Uganda omukisa. Wa Isirayiri omukisa, wa Uganda omukisa. Wa Isirayiri omukisa, wa Uganda omukisa. Mu linnya lya Yesu. Mbalangiddeko omukisa gwa Mukama ogutalina buyinike. Essaala empanvu era ennene twagisabye dda. Nsaba ayagala okulokoka nawe agamba nti naye ŋŋenda neeyongera okutegeera obulokozi. Musajja gwe bw'oba obuwulira. Mpulira ng'obulokozi ntandise obutegeera. Ddamu oyatula essaala y'obulokozi nyweza obulamu bwo. Naawe alokoka olwaleero lokoka. Okulokoka kitegeeza okuleka obulamu obukadde. Okuyingira obulamu obujja. Akukolimira ngaloza nti yegwe oli omukadde bambi. Aswadde kubanga buli yeyegatta ne Kristo Yesu afuuka kitonde kijja era tadda mabega agenda mu maaso. Gamba nti Yesu olunaku lwaleero nzikiriza n'omutima gwange tewali ampaliriza era sikakiddwa okwatula obulokozi. Nzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu. Kutula endagaano zonna okuva ku Adamu tuuka kuzaaba famire yange ze neekoledde ne ze mbadde ndikola mu future zonna nseekutuddeko. Njatula n'akamwa kange nti ndokose. Nkola endagaano empya y'obulokozi mu bulamu bwange. Endagaano ya Mukama waffe Yesu Kristo ey'olubeerera etaliggwaawo y'obulokozi. Ndokose. Gamba nti ayi Mukama sangula amannya gange mu bitabo bya Geyeena. Gajje mu bitabo by'okufa nga ndi muto. Gajje mu bwavu. Gajje mu kulemwa. Wandiika amannya gange mu kitabo ky'obulamu obutaggwaawo. Gawandiike mu mukisa ogutalina buyinike. Gawandiike mu bugagga. Gawandiike Mukama mu buwanguzi. Mu linnya lya Yesu. Ndokose. Ndokokedde ddala. Ompangaze Mukama. Nve mu nsi nga nze neesaliddewo. Mpa okulya ebyo ebadde bituliddwako agantu ageeyita aganene. Mu linnya lya Yesu. Ate nga nsikira obulamu obutaggwaawo. Onyambanga Mukama nesigwa. Onyambanga Mukama nesiva mu maaso go. Onyambanga Mukama nesikola kusanyusa abantu. Onyambanga Mukama nesekkiriranya. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amen. Oli mulokole kati. Nsaba okwata ebintu byo. Kwata ecupa y'amafuta wakati mu kisibo kino. Twanoyintinga. Oba oli bw'omu oteeka okuba n'ecupa y'amafuta. Oba muli babiri oba muli bameka famire yonna. Amafuta agamwawo. Era nzikiriza chachi bebe wereddwa eddembe ly'okuddamu okusinza nga tekuli bukwakulizo. Kuba bwe kunaabaako obukwakulizo obusaba nambaazi
obudictating esawa zetumalayo fenga house of prayer n'abalala balowooza nga ffe tetujja kuggulawo. Tetwagala kuggulawo church nga corona yagifuga. Twagala kuggulawo church nga Mukama yagifuga nga tugoberera amateeka ga gavumenti n'aga ministry y'ebyobulamu. So sikutupimira miwendo sawa zetumalanga tusaba n'akajanja akalala konna. So tetusobola kuggulawo nga tetuwulira ddembe. Tujja kuggulawo nga tulaba ndi batuwadde eddembe ngeri abo mu kikuubo lye balina, ng'ab'omu akedi lye balina, ng'abayingira paaka lye balina. Church sitaani tagiinaamu buyinza. Naye era bwe tunaba tuguddewo ng'eddembe weeriri, omuntu ajja kujjanga n'eccupa ye y'amafuta, tetujja kutambuzanga bubawulusi nga bwe tubadde tukola. Secondly, era bwe tuba tetuguddewo ng'okuggulawo tikuli mu favors za church, ate gavumenti ejja bateganye buganyi, endwadde ekyaliwo, ate Mukama atuwadde omukisa tusobola okumusinkana naye tusinkana. He is omnipresent, he is omniscient, he is omnipotent. Ewaka wonna we tuli ne ku mirimu na buli wantu wonna obeerangawo n'eccupa y'amafuta, service olugwa mu kisiibo kino ne weesiiga amafuta. Awaakulema wonna ennyiriri nzikuwadde, mugambe Mukama kulembere nga bulijjo ng'omuliro ogwokya. Okitegedde. So waayo amafuta go, kwata ebintu byo byonna mbiweeyo tumalize service. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo amafuta g'abaana bo ge bakutte nange genkutte tuddamu gadedicatinga abali mu diaspora, abali mu ggwanga lino bonna bwe bali amafuta agabwe Mukama tugakukwasa. N'abaana abeebase babasangayo bagabasiige, sitaani aleme okudduka ng'abuukira ku baabo abatasiigiddwako ku mafuta. Bayibuli egamba tebakomanga ku abo abafukibwako amafuta. Nkirangiridde amafuta ng'awudde ebintu byonna ebisituliddwa Mukama mbikwasiza. Tubadde twabikuwadde dda mu service naye Saala eyongera bongezi maanyi byonna tubikwasa. Waŋŋamba nti bugingo tolekangayo Saala nga tosabidde bantu favor. Kyenva mbasabira favor, extraordinary favor, the favor that attracts miracles like a magnet, irresistible favor, the favor that none of our enemies, none of our adversaries can be able to contradict or resist. In the mighty name of Jesus, the Son of the living God. Katonda abeera omulamu. Abantu bano mbayitira omukisa okuva mu nsonda zonna, omukisa ogw'omu masekkati, omukisa oguva eri Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu, omukisa ogutaliiko buyinike, omukisa ogukatiddwa, omukisa ogugaggawaza, oguwangaaza. Abantu bo Mukama nge Taata bakulembere ng'omuliro ogwokya, buli ekyagaana, buli ekyalemerawo okizikiriza, okisaanyeewo, obawe Mukama otuwe ebitatusaanira. Abalabe baffe batatwagaliza bye baali bateekako ebigo, Katonda amenye ebigo, otuyamba ebigo byonna obisuule mu linnya lya Yesu. Kitwale ekyo in Jesus name. Kitange baŋŋamba nti bugingo bonna b'osaba nabo ndibafuula akalango. Nsaba Katonda akufuula akalango mu lujjalo wammwe, mu bantu be wasoma nabo, b'obadde owangaala nabo, abakujerega nga bagamba weesabya naye enzizo Mukama taziwulira, ayanukulenga omuliro ayokye bwokya buli kye babadde balaba kigwewo. Era nkusabira oleme okumera amalala, oleme okulowooza nti wasiiba ennaku ana mu bbiri kyeyava akikola, oleme okulowooza nti lwa butuukirivu oba lw'amaanyi go, naye agulumizibwenga bulijjo. Katonda akufuula akalango, Katonda atufuula akalango, akole mu byaffe nga bw'atakolanga. Kitwale ekyo in the mighty name of Jesus, the Son of the living God. I appreciate you. I thank you for joining the battle, the spiritual warfare, to fast and pray for the 14 days. For the 42 days. No ceasefire until something happens. God bless you. Stay on salt.